tukuwaye lunaku lwa Sunday okoze bulungi okutwegattako wano tusinzidde Kampala ku Serena Hotel ebintu bitambula bulungi akasana kaakira ddala watali kwedirizaamu enaku ezo walabiseyo ekiro ekyenkuba naye enkuba ereme kubalimba January teba nkuba netusaagisaamu busaagisa omusana gukyatwokya paka eyo omwezi ogwokubiri nga gunaatera okuggwako enkuba erabikeko mu gwokusatu now today on the bench mu ngeri etali ya bulijjo n'abagenyi babiri unusual si kya bulijjo naye nga tolina kutemya olunaku olwaleero get ready to be amazed by this gentleman here betulina olunaku olwaleero Zazu ne Pinera basajja mu luzungu babayita ba conjurers oyinza okubayita ba magicians mu luganda oyinza okubayita abafuusa edda twabayitanga ba bingo man ndoza lyali linnya lyemuntu babulira wabbabu nakola obudibu alabika gyali oba mukadde kati naye nga fena twamulabako era netumwagala nnyo avuga eggaali kumuguwa neŋŋaana yo omusajja ono bino abikola atya and you know ng'asanyusa abaana yonna gye yayitiranga twamun'abantu abakulu bonnangaabasanyusa oluusi ng'omusanga mukatawunyawo abantu bali awo bakuŋŋaanye balaba naye Uganda esanyusa nti ebintu bijja bikula twalinawo ba John Jones muwulire oyo waliwo n'omulala namukyazaako wano omwami mukulu w'emitiyano oyo power simanyani something like that yakolanga shows naye emmotoka neemutambulirako nga musajja ondi ddagala ki lyakozesa anyumiza jose nti anyway, it was a workout nga olina okufuba okulaba nti omubiri guli fit tuza tukula netufuna ba conjurers oba ba magicians oba bafuusa okuva ku level zonna kati tulina mmwe Zazu ne Pinera munaatubuulira oba babazaalawa Zazu si lya bulijjo wano erinnya ndowooza stage name okay nzize mbalaba ku butambi bwa vidiyo ne ŋŋamba abasajja bano I think magic agenza akula professional now tugenda tufuuka professional era ndowooza mmwe abasoose okugezaako okukiwa brand efaananako mu ngeri bwetyo nti tulaba magician Pineda wuuyo anyumye mu suuti ye ne bota Zazu wuuno naye anyumye ne bajja ne baperforminga nsanyuse nnyo okubalaba mwebali kujja kale sonafe tusanyuse nnyo okulaba kwa Frank ate n'abatulaba abalabi NTV bonna tubanirizaako nja kusooka naawe Pineda nkubuuze magiki dogo magiki kiki sooka otubuulire what is magic ya neyanza nnyo ekibuuzo kirungi nnyo kubanga era kyekiri ku birowoozo by'abantu abasinga bonna buli akusanga ekyo kyekirowoozo naye ngaera bw'otunyonnyoddeko otuwadde background ennungi olaba bannaffe bano ababaddewo baani ate otandise kati bakyaza ne batandika okugenda nga bakubuulira kyenjagala okutegeeza abatulaba bonna ku NTV n'abalala bonna abantu baffe nti magiki sidogo magiki muzanyi muzanyo buzanyo yes magic art okitegeera nze ne Zazu tuteeka obwongo bungi ku mmeeza ne tuyiiya tukoze tutya ekintu kino okujja ku stage nga totegedde ate nenkibuzaawo oba oli awo nga totutegedde kakati awo wewali science tell me ndaba ba magicians enaku zino ensi eyanguwa internet eyanguwa tulaba ebintu bingi abantu bye bakola noga naye omusajja ono okay magic buli ajja okulaba magic amanyi waliwo butriki bwe bakola naye n'ogamba kano nga kasinga ku ka bulijjo kemmanyi Zazu n'olaba omusajja n'ateeka bogo ya munda mu watermelon talina waasaze talina kintu kyonna naye n'amusalamu nga mwali n'ateeka essimu mu cupa nga bwe tugambye nti kyetaaga kulowooza nga bwe tutuula wano tugamba kati tuleese ki omuntu nga tategedde kisinzira levo mwenna kwe muli era n'abantu tebeebaka era wabeerayo ebipya n'ebipya kisinzira kulowooza era yakeera n'akirowooza n'agamba ŋŋenda kikola nti okuba nti nteekamu watermelon omu omuntu oba ali wano mutadde mu bbanga agenze mu bbanga ate abuze kati kwe kulowooza nti tetwebaka nga muwandiika ebirowoozo byammwe kyekintu okikula nnyo nti naffe olw'okuba nti gambye nti ono art nkwata peni n'olupapula ngaera omuyimbi wa art omulala bwakwata nange nempandiika nemmanya ky'ova olaba nti buli kiseera wabaawo akapya akafulumye bwe tugenda mu meetings bwe tugenda mu conferences era osangayo kuba wabaawo conferences za magic world over
ne mugamba lere genda kubeera jindi oluusi ne mugenda naye abantu batuula ne musanga ba producer abasajja ngaba kubanga omuntu asinga okufuna sente nga performer individual nga welabidde ba Michael Jackson bani is a magician. Yeah, sure. David Copperfield. Copperfield. Ndoza wale mwaka lwe afuna ko milioni za dola 13 just more performance. Yes. Kacho yo na yatulao na yiya na gakano. Kuba no lona kulumu yabuzake gun Statue of Liberty mu America. Atula na yiya atene yetegeka. Kati mukwetegeko tugambe tuzze one. Tubadde tuzenga twaizente tujja ku talk show nveringa netegese. Ngawe nakwata akatambala kangi wano ne manya nje kati ngenda gira abantu bayina okunyumirwa ne nkwata akatambala kangi ne ngamba nti kankawuube mukawuuba wange ne kafuukamu omuggo okikola otya ekyo ne kafuukamu omuggo kati engeri gye nkikolamu kwetegeka kwokka okatiddemu ya kakati eyo emmage omusajja akatambala yeetegese. So njagala nnyo okulaba okutegeka ate n'okusanyusa kubanga kye kikulu ennyaawo nti bwe mmala okwetegeka entertainment. It is entertainment. I have to say why entertain my people. Abantu bange bagenda kusanyuka batya era ndowooza kyekyo ky'otuleetedde n'otugaa nti abantu batandise okwagala Maggie nnyo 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 kubanga kati bamutusaba okufa obufu gyakoma okufuuka professional. Professional n'omanya nti olondamu nti waliwo ebintu ebitiiza omuntu omwana byatandi agadde kulaba kati ffe mu kusoma wano omanya nti nina okukola show okulaga abantu buli omu kyagenda okunyumirwa waliwo ebitiisa nti kati ebintu ebimu bitiisa abantu nti ajja kulaba taddamu ye waliwo abantu abalina ensisi tuyinza ogiyita ensisi so ffe tulondamu mu kusoma oba olina okulondamu n'omanya biki ebinanyumira buli omu nti nyinza okuva ku show nga ddala onyumiddwa onyumiddwa buli kimu tokitegedde bimu tobitegedde naye ng'onyumiddwa naye nga tewali kikutiisizza so Zazo ne Pinera yes. Binera ne tumubisomerawo ekibuuzo kirungi nnyo abatulaba Queen TV njagala obategeeza nti Magiki tumusoma si kyekintu tricks zino si kyekintu ky'ojjokera obukeezi nti okole naye kati tutambudde mu nsi ez'enjawulo okusinga bw'ogenda mu you know mu China bagezaako nnyo okulaba Republic of China muli Thailand abayindi abo bakola Magiki ogenda Hong Kong Taiwan baagala nnyo tricks ne UK zirina some naye ne mu America obasanga nga waliyo activities za Magiki. So kati tubali tutambudde kati nganze ntambula ngenda mu conferences mu meetings era this is how we met ne tusinkana ne Zazu nga fena tuli ku kintu kyekyo twali Hong Kong. Hong Kong yes kakati nga twali tugenze nga ndi mu kubya Magiki ati ne tusinkana and at one point we tukagamba ne tusinkana ke Bangkok Thailand tugamba naye why don't we come up with the dinda ko gwe interest esoma Magiki ono ojija wazazu nze ekintu ekyanzi girange nnyo omanyize ngezaako waliwo ebintu byembasaagala ate oliambuzebuze nga bw'olaba abafuusa abo magicians olaba omuntu agamba ddogo nze nga kulwange ndaba tekisoboka nze kubanga toyinza kuŋŋaa nti eddagala ate osobola okukola ekintu n'okwata omuggo ne gufuuka gye bwaffe twakulaba tugamba nti ate eddagala abantu beekweka tebiriiyo kati nga neebuuza omuntu akwata omuntu n'abula mu bbanga omuntu n'akola atya ivetekisoboka levitation ne ŋŋamba nedda tekisoboka kati risaaki kompyuta zajja kati mu kunoonyereza awo n'omanya nti kitegeeza guno muzannyo ekintu bakisoma ne bwetegeka ne tumanya nti kati awo tulina okukwatagana n'abantu abageza ate abali mu field eyo kati mu kukinoonyereza nakiraba kubanga mukola risaaki eyo ng'olaba abantu bakifunyeemu project nnene business nnene bagikola mu ngabe entertainers entertainment kakati bw'oyogedde ku musajja n'afuna sente million dollars kati n'okiba Chris Angel ba celebrity babeera ku TV aba Chris Angel nti okiyina okiwa obudde ate olutali lunaku lumu kati mukumanya nti ekintu kino waliyo ate abantu abalungi mu kyo ng'olina okugezaako n'onoonyereza si wano nti tojja kutuula wano manya wanoonyereza Zazu ne weeteekamu tiketi n'ogenda Bangkok era mu conference nga bwagambye omukulu ono twesinkana ate Pinera obwagazi obujjawo nava buto nga njagala nnyo okuyiga ebintu eby'enjawulo ebipya
magiki yomu kubintu ebya nyumire nnyo nga ndi mwana muto dingo mani oyo nga nyiza era otampa kinusu kugenda kumulaba nga nyiza okukolimira paka wolifa nenjagala nnyo okwegamba ati nali mu entertainment nga mbeera mu music nga nkola ki so nasooka nefuna omukisa gwange okutambula kugenda e Taiwan okutambula okuva mu Uganda kyampa opportunity nnene nnyo kubanga nali nasanga abaana abakola games zali international festivals za nsi yonna nenga tukunganidde Taiwan yes art yali aha yes aha that's it kyali mu Iran county nenfuna omukisa ogenda okulaba ebintu bino bagiyita Iran county niba meya bajja meya okujja meya va meya wensi kakati nga Taiwan nasi tukanajja kumwolesa kintu kikulu nnyo ate abaleetera nabimuli byabagabira ate namwe ne mumukolera faani ne mumuwa so nentandikirawo okulaba kyali kyekututte eyo kusoma bya magic oba wali ku nali ngenze ku attendinga conference ya music eyo so nenfuniramu opportunity nti waliwo ne exhibition eyo nentandika okudevelopinga ekintu ekyo so abamu ku bantu benayogera nabo babe twayogera nabo n'emikwano gyange abamulwa kuba bote babitekinga on bali babeera Hong Kong so we wali conference eyo surprising ile nensangayo nensanga zazu enga fena tuli bana Uganda ene nkyewunya nnyo so ne tu developing okuva we lacho vola abantu wetuba tukole ekintu kino tuli mu duo kubanga at least twemanyi so at one point ne tuongera kugamba ngena nga tu fundraising nga tugamba okay tugende kati muyo Bangkok ne tugende Bangkok Thailand okongera kugenda nga tubitegera so it is from there anti abantu bagenda nabo batumanye bweru bamanyi bye tukola abageza ko tugaidinga otuyamba kubanga tukyakola ebintu bingi nya ate kati tutandi ngabwa mugambye anti kubera kuyiya in fact era tuina bingi nyo ndi shobe tugamba anti tukoze kino edda ko tugenda kubanga tuchusa buchusa si bino bye tugenda okudda betuba tukoze kugamba show ya mwetera kubera omukola show kati yesebo mukolerawo tukati twasaze mu bife bya njawulo bitubadde tukolamu yes. Abantu abasinga batusabye okusinziira ku kintu kye tubadde tukola tirwaki temutwala ekintu kino nga mu theater ne tubeera nga tujja at least ewantu omu ne tukola ki ne tulaba ne tubalabira kaawo so twatandise shows ku Bati Valley kye kifo kye twaze Kampala wano era nga twaziguddewo ne show eddako nga watugezezzaako nti Bati Valley mubeerayo buli wiki buli mwezi tusazewo tutandike buli mwezi era omwezi oguwedde Friday wedde tubadde ne show ate eddaka eriwo 17 omwezi ogujja omwezi ogwokubiri so tugezaako nti tukisooke mu mwezi naye nga ate abantu bagamba tukola omulundi gumu buli mwezi kati ate abasinga bagamba mukyongeremu twabagambye katusooke tukitwale empola maybe tuyinza okuzzaako oba emirundi ebiri tusookera tukitwale empola tulabe bwe kisobola okukola bannanga abantu batwaga nkugambye naye okugenda mu theatre abantu batugambye nedda omuntu agenda kujja abalabeko olumu ate tajja kufuna mukisa kuddamu ate balaba lwaki temukitwale wamu ne tumanya nti tubeera nga tujja abantu batwagadde toyinza kukkiriza nti tetwalanga ne theatre yona yali ejjudde Pinera act kya abantu gye batenze okwagala bukya mutandika oku branding a magic nga actually professional ebintu bingi naye kubanga magician yenna kati nga ku level ya Uganda yeah. Omuntu naleta omuntu ku stage ekintu ekyo kyanja ulo nnyo waliwo art go tubadde obadde oyogera kuba artist bafa babadde bakola magic before naye nga kizibu nnyo nomu ne magician wa wano kube juba era wotuuka ebweru waliwo kati key areas tumanye emigo gino giraba kati tumanya naffe kye kiriwo ku mulembe nomanya nti kati abantu bakuba omuggo wonna waldoba bakuba okufuusa effect yeyo naleta effect yeyo from nowhere yano tandika okulaba amayuba nga gafuuka bufuusa oba bwe gabula muzina actors Uganda esobola okuleeta ejjuba ku stage ejjubanga ddamu era abantu baffe baba balowooza nti ejjuba lyaffe siddamu ne tusobola n'okukola ejjuba lyaffe nga liri mu keji ne libeera awo erijja ne mu bantu naye nga temuli balogo ekyo tekiri nkugambye nti eno sikiru era njagala okuddamu Frank atandikira ku gwe njagala okuddamu okutegeeza abatulaba kwen TV nti eno sikiru gye ntuula ne ndowooza ndeese ntya ejjuba lyange ku stage ate nga ddamu ne libeera nga ate nga nsanyusizza abatulaba wali owuliddeko bano abalogo bakuno bano ab'ekinnansi ekituufu mbamanyi nnyo mbawuliriza era bwe tumala sho oluusi n'abantu batuzza n'emabega
nakugamba naye ebintu ebyo bituufu Franka nze kulwanga ate sibikkiriza omusajja ameza ekijanjaalo kikaliranganaye nga gwe n'okirabako n'ogendayo n'okiraba kubanga nze kulwanga nti ate bakubulizaamu akati omuntu aba akulimba kubanga nze nange essaawa zino ne bwe nnaakwata kati okugeza olinawo ebinusu kuba nze njala nkulage nti omuntu aba akulimba nze nzijja nga neetegese bwetege nze nzijja buzi nga neetegese zonna ne bw'ozimba kati nga bwe nkugambye owaakati ajja kusanga eri bw'amala okukabuza akulimbe mbwakati kabuze bwe kamala okubula leeta sente mmeka omala okuzireeta awo ndyoke nkole ki nkuggyemu akati mukwano gwange bamubbako school fees oli abaakuba nga era zazuwa ategeka njagala okutegeeza Frank nti abantu abo naye ayinza okubanga magiki sina kuyinza naye Uganda kwegamba abantu bamanyi balina bayiya nnyo afunayo item emu nagikapitalizingako okitegeera omuntu ayinza okudya n'ateekawo embugo n'akola ki n'afuusa n'agaa nti omuntu musazeeko omutwe nemugulaba nga gwogera kati ekyo kyagenda atambuza mu bibuga kati abantu bw'ateekawo embugo ezo abantu ne batya ate n'atandika okutundirako obuti n'agamba yeye naye nga naye yafunayo akantu kati naye engeri gyakisibyo kireeta mu bantu nekibeera nga bwe nkugambye ompadde ebinusu byo bino nembikwata ebinusu nenkolaki nembiteeka mu kantu kano nempuubako buubi bwene bwe mmala okuwuubako nenkwata nensaanukula nga bwe kabadde nti kabadde emputi nebiba nga ate bigenze kati ate bwe mba njagala owaakati n'owaakubbira n'akwata n'asaanikira bw'amala okusaanikira ate nebikomawo nenkuwa ebinusu bye ako kakodyo kakodyo yoli naakubba nagamba dda kati nange nandikubye kati essaawa zino kyenkulaba nti awo mbankubba okumala okubulaawo nagamba kati leeta ataano nnyo ngamba nti katwampadde binusu leeta emitwalo ataano tuwayo kyagenda mu maaso tovaawo tukomawo tuli ne zazu ne pinera basajja abakonjolas oba magicians bayite bafuusa bw'oba oyagala tegende maaso tuwaye puroguramu gye tukkiriza nti yatandika okukyusa ebiseera bya uganda era ejja kukyusa n'ebyomu maaso bibeere birungi olwaleero abagenyi baffe bapya nnyo tetubeerangako n'abagenyi bali mu tuluba lino eryabafuusa oba abaconjulars magicians zazu ne pinera nakugambye eshonga etandika totemya obukodyo bakola bungi zazu basabye obaddiremu ako okufuusa omuggo wagaye nti mujja mwetegese tulye eno tulaba nga bwe ngambye nti nzijja n'akatambala kange osobola n'okukakwatako nga katambala kenyini kati bwe nzijja nako nenkawuuba bwe mmala okukawuuba omuggo neguvaamu nga gufuuse tewali ddogo tewali nze nzijja neetege kujja buzi nga neetege n'okukatambuza kati oluggo muggo imagine so magic ono ogambye mwagenda nemusoma university is it a school of arts chichi gabolaba osobola okugenda ku university n'ovaayo nga mubutuufu totegedde bulungi ng'osomye naye ng'obulamu kati ekintu kino nti abantu abasinza otuyamba be bantu abaludde mu kintu kino nti abantu abalungi nga bo baludde mu fieldi abamu nsi ziri nti twagezaako okukwatagana nabo netubeera nti baatugezaako okutulwanirako ennyo okutuuka ku levo gye tuliko so nti bw'osoma obusomi ku yunivasity ate kiyinza obutakumala naye abantu betukwatagana nabo nga tuyiya ebintu bino be basinza otuyamba ennyo so kyekifuula
stunt oba akiti oba akakodyo okubeera akasikiriza oba akanyuma ennyo nga mukola ebintu bino. Ekintu ekyewuunyisa kubanga bungi waliwo ajja okukolera switi waliwo ajja okukolera nalabako akiti emu mwopangulula ebirabo mu bbaasi enkalu ya kyekikafuula okunyuma ennyo. Kakati nga naffe oluusi tutunula bwe tuba tugenda okukola performance nga bwe tugambye nti oluusi tulaba performance ziri standard ki mu nsi yonna world over abantu ki kye basinga okwagala okulaba naye ekisinga okukireeta njagala okuwaayo nti tulina stages z'abantu abagenda okulaba magic. Kakati oluusi bwe mba ngenda mu theater nyinza okuleeta ebintu kwegamba ebiri ku level ya theater kubanga mba mmanyi audience yange bwegenda okufaanana ate nyinza obutaleeta bintu mu theater byendeeta mu theater kubireeta ku ssomero wemba nazanyira ku ssomero kubanga nabo mmanyi kye baagala abaana okitegeera. So ekyo kyekikuleetera abantu okugamba nti kyayitiridde omwana aba yakulabye ku ssomero asobola n'okusikiriza maama we tugende ku theater kubanga ye yalowooza bibi ebyo bye mwazannye ku ssomero ate byogenda okuzannya ku ki kati ate nga wali kirala ate n'engeri gy'ogenda okizannyamu kubanga wano tutudde butuuzi bwe mba mu theater sijja kukwata bukwasi katambaala ako kafuuka omuggo oyongeramu eyo research yonna gye tukola nti olina okukizannya nguleese ntya okirabo oba kyetaaga kuzira muno olina okukizannya si kukola bukozi effect n'ebeera awo ndi omuntu ajja giraba naye nga tanyumiddwa kati oba olina okwongeramu obuntu ndi n'omuntu akulaba ng'anyuma kubanga bana ba leaders mu field yamwe mubamanyi kati Chris Angel olumu yakolako stunt n'atambulira ku Thames River n'atambula mita ngezi wera polisi ne gamba atono Yesu yabuddewa atambulira ku mazzi. Chris Angel mu stunting eyo kikyagiteekamu okugifuula interesting to that. Chris Angel yeetegeka nga bwe nkugambye nti olina okwetegeka omukulu ono omulaba bwakutte akakopa ako olwo yeetegese buli ekiri wano matiriyo matiriyo gw'olina okukozesa nti era kati olaba bwakakutte olwo yeetegeka ninkakwata nyinza kakulaga n'okalaba bulungi nga kakalu ninkwata katika nkano ka magic stick ninkwata nentabula ninyiza n'okutabula nga muvuddemu ekimuli akukanyumira nnyo abaana b'essomero era bwakakutte bwatyo nemmanyi olwo yeetegese bwakakutte to be ready nti olina kwetegeka ate n'obeera so ne Chris Angel kugenda kutambulira ku muggwanga ogwo aba yeetegese era ye aba akimanyi ate audience ye kyetalina kukola ki kulaba mu nsi ziri endala abasomesa bandibadde abasomesa ba teachers bandibadde n'obuntu nga buno era abasinga mu nsi ez'ebweru bakikola okukapicyalinga tensioni y'abaana kubanga magic aleeta creativity omuntu era na wano kitandisa abantu baffe bannayuganda tutandisa okubaagala kubanga kati abantu bakubuuza okikola otya. I think that's a very good question. Kibuzo kirungi nnyo okitegeera lindako okay teacher bwabeera ne visual aid bwetyo abaana bagoberera nnyo usanga abaana nga bakolaakola obuntu otuuka butuusi mu class n'osanga abaana nga bakolaakola bugames buno kwegamba kiwa omwana creativity omwana n'alowooza nnyo ŋŋenda kukola ntya flanka just imagine nga wano wetuli nendeeta ente kati ku ssaawa zino ku stage one nga tokiraba otayo nemba neetegese bulungi nnyo okola ki okubanga fenna wano tewali alaba nti musajja azze atya n'ente so ekyo kibayita magic oba yeeyo skill gye nnina okukozesa okulaba nga nsanyusa omuntu wange gye mwasomera erimu amalayo bbanga ki tugenda oluusi tetumala bbanga ddene oyinza okgenda n'okola ka training ka myezi ebiri omwezi gumu ne mukomawo kubanga cost of living oluusi tebeera nyangu ate nga oluusi ebeerina kuba kummwe era twagala okwebaza bannaffe newankubadde nga tebabeera wano oluusi twetekamu oluusi bannaffe batwagala ne batuweereza ne baagala waliwo abantu abatwagalira ddala batuyambye nga balaba nga tudevelopping ekintu kino okukiteeka ku standard ennungi and at one point tujja kuleeta abazungu bano tutandika okuzannya kuko nabo mu theaters zaffe wano ya okutandika okulabira ddala nga magiki acts zino zonna z'olabye weewaawo yamwe mukkiriza art temuliimu kintu kirala kyonna kyetukola temuliimu kintu kirala kyonna kye bayita black magic zazo gw'oba osooka
Black and white. Zengabu nkugambi. Nasoka ne mpulira ebintu nti ddagala smart dogo. Zendabira ddala nga tebisoboka. Ekintu kye nkola wano era oli ayinza okuŋŋa nti yayina eddagala lyajje akole nze kye nkoze wano. Nze akisoma. Kubanga nze nkimanyi w'eddagala tosobola kukola ki. Kikola oba olimba. Oba w'eddagala oli aliko emizimu gy'ali ku level ndala. Si mbutuufu ekintu ekyo. Nze. By even definition, much as it we are conjuring, oyinza obutajjawo black magic. Nga bw'okibuuziza kubanga black magic gyali black and white, those are supernatural over spirits oba biki nabo bayinza okubanga abantu abo gye bali. Naye nga era zazubwe yagambye nti bwe tuba tugenda okuperforminga naddala kati ngaano mu Uganda ffe tulondamu netugamba kino kye twagala kati ffe focus yaffe yakuleeta skills zino kuba gye ziri era ze zino zetukola wano nebaayo netugireta nga sirina kyenkoze kyonna nenkusanyusa nga bwe nakwata nti akatabuka kuba kyekintu ekyewunyisa nze nkimanyi omuntu ate tasobola kikola naye nga ate nze nkikola nze nzize netere nemanya nti akatabu kange okalaba kaakano nentandika okukabikula nokalaba bulungi nnyo nti buli peegi ki temuli kintu nkalu kati we mala okulaga nti nkalu nenjidda namu kwoyinza okugamba nti oba ki nenjiddamu nga buli peegi nkalu kati wano bukodyo kakodyo kati nemanya tunula nnyo nemala nenkola ki nengamba nti ndi akatabu kange kekano kale ate nenziramu nembikkula ng'ebifaananyi bimaze okwekuba olwo ntandise okukola ki okuba ebifaananyi nentandika okukuba Frank akatabu tokalabye nga kakano okalabye bulungi kati essaawa zino zitandise okukola ki okwekuba ebifaananyi kati mu kumala okwekuba ebifaananyi nengamba ate nyinza okwagala mbisiige nengamba ati obisiiga kambisiige nzize netegese olwo nsiiga kati kyenkugambye nti mba kubanga nkibikkula bubikkuzi gwe tewandinyumiddwa era weebuze lwaki nkola netegese nemanya kati nyongeramu naawe onyumirwe nti kati nkola ki nsiiga nsiiga era bwe mmala okusiiga ate netandika okubikkula nga nkoze eki ddala ngambi ng'ebifaananyi byange nkoze eki maze okubisiiga nga nkoze eki nga bwe mbadde nkugamba nti mbadde mbisiiga nebinyirira bulungi naye ng'akatabo kano wakalabye temuli kibaddemu obaddewo bulungi nnyo nga empapula ze nenziramu nenkuba bukubi ebifaananyi nga si bisiige ate nemala nembisiiga era nyinza olaba kati eno obukodyo muyina bungi njagala nkulage kakati ng'eno saviyeti nenjikwata natandika okugirya naye kyatagambye nti gwolye wajyazze yetegese kintu obanze kati ninga kandye nyenkwaha nentandika okulya ki sabyet olaba eddogo nenkugambye nti kati nzeno nenkugamba nti nkoze kino era gwojja kugamba naye nti azze yeetegese gyesabye gyava okugaaya era azze yeetegese bulungi nti amanyi agenda kukola ekyo eno matiriyo kikati kakikano nga bwowulira nti matiriyo era ezze ng'egenda kukola ekyo nti yeetegese bulungi nti agenda kukubira kimuli ekyo naye ng'ataalidde saviyeti efuuse ekimuli era yabadde enjeru kyoba olaba nga kyasoosezza nekikyuka ye kujja buzzi nti yeetegese kano okakola mukyalo oyinza okutwala n'ebibanja by'abantu bakuza nebbali ne bagamba nti nkoze ntya nina mujja wange yabagati oyinza omundo ge ebitabo ebyo ebyafaayo bagamba banyumya ku bakabaka ababedda ati yammwe eno nkadde nnyo gyemukwesinga obukadde bakabaka abamu baalowoozanga bya ddala naga naye toyinza kunkyusiza obwakabaka buli bo using magic ekyalinga tekitasoboka era oli abaakulimba nze kati saawa zino era osobola okuleeta n'ebizibu byono ŋŋamba nina ekizibu naye mba nkubbye kubanga sirina nakyensobola nze nzize neetegese bwetegese kukola ekyo matiriyo zino zibatwalako sente mmeka okubitegeka kubanga si kyangu okutegeka ebintu bino byonna kati nga bwe nkuga ne sente ziyinza obutakuyamba zokka kubanga era osobola obifuna nga tosobola bikozesa naye nga bwe tugambye nti tulina ate abazungu be tukwatagana nabo mikwano gyaffe nti omuntu ajja kuyamba n'amanya nti kino kyekipya
abamu bo benyine beyize ebintu ebyo nagamba nti kati njiyiza kino ogenda kukola otya nedda ogenda okole tunalaba wegenda okole nze kyenjagala ekintu kikole ki nti kivo ekyovola nga abantu abo batuyambe nnyo bino ebintu bya bbeeyi nnyo bya bbeeyi bw'ogenda okubigula sente empitirivu nnyo naye nti bano abantu batuyambyeku mikwano gyaffe gituyambyeko nnyo naye nga wetuli kati mugezaako kuba okuwa magic ekifaananyi ekipya nti muzannyo era omuntu oba sente zino muyinza mulooza munaziggyayo tujja zijja tukakasa nga tujja zijja senga tatuwadde ekifaananyi kipya nandibadde nakuletedde edda wano embugo so kyetuba tulina ne tugezaako n'okupulaninga mu maaso awo tujja kutuuka obudde nje ebintu ebimu ku bye tukoze tusalewo ate tubiraga abantu gwe kyewalowooza nti ddagala tukulage bulungi tukanyonyole nga bwe twakikola kati ate okkirizeemu nti mubutuufu abasajja baali bakozesa bwongo babeetege zazu ne pinera be bali ku bench tuwaye tukyagendera ddala mu maaso tukomawo kitundu ekyokusatu kijja tovaawo we muli wano muli bamativu mwafunyemu mu kintu kino tetunnafuzazo naye nga bwe nkugambye nwokya luno olutalo luli n'ekintu ekisinga nti abantu bakwagadde kyekyo olina okusookerako omanyi waliwo abantu okwagala naye nga siringise mu waleti tezinnayingira mutupa abantu baatuwagidde twagenze okutandika ekintu kino nga bwe nkugambye nti abantu bazze banji abantu nga basanyu ku bat valley so tusaba abantu beeyongeremu entandikwa siyembi eyo ntandika nungi nyera abantu bakyagadde nga ne sente basasudde nga ne sente basasudde so esuubi weriri yesebo okay waliwo ekirala kyesibuuliza kyemulina nti kyansonga eno group ku magic tugiyita magic act troop magic act troop nga tutandise kyebayita magic friday mu theater magic friday so magic friday magic friday yeyeberawo omulundi gumu mu mwezi for now for now mutulageyo bu acts awo bulala nga bubiri busatu abantu sunday bajinyumirwe bagende bale simanyi leero waliyo premier league simanyi tugambye nti nzijja neetegeke era nsobola okujja olwo nange kati ndi mulabi nteredde bwembera n'omugo gwange ng'ogulaba era ogukutteko olunyonyo nga muggo bulungi katambala wali we twatandikidde n'okola akeeru ate akeeru ng'ate kekaafuuseemu omu interesting neŋŋamba nti nti kati ate kano katambaala neŋŋamba kate kanfune guno omuggo ogwo gufuuse butambaala nenkwata guno omulala nemala ogukwata nti osobola ogukwatako nga muggo guno nguwulira muggo gwennyini era omala ogukwata nti muggo neŋŋamba naye kangukwata bwe gubeera nti muggo kimuli interesting ate okubadde omugga gumaze okufuukamu oti ekimuli ebaasi eno nsobola ogikulaga mukulu fulaaka n'okwata namu yino nkalu temuli kintu okwatamu bulungi nti temuli kintu netugiraga ku kamera bulungi netugiraga nti temuliki temuli kintu ebaasi yaffe nga bwebadde enkalu kati mukubeera nti temubadde kintu n'otandika okugjamu etandika ate okugjamu ebira abasajja bano nawe okuttemu bulungi nga temukola baasa nkalu
basa anka nenda niko kubibu nenda niko kubijamu bidabo vya njini kanda vya kanda vya kukanda nuku wata konga bidabo vya njini yesebu yeyaba denka nga basa anka rubu tewali rubale abijesemu tewali dogo tewali dogo nze nazi netekese kwete kine baya usali ebirabo sebo ebirabo David bibi no bijjudde ku meza nentandi ko okujjamu ah kwenga bwo kunganga ebasa basa ankalu temu basa ankalu batsebo ne banya okujjamu bulungi nyonge badinka ne tujjamu ah nyongera neza kino kirungi kireka muri musawo ah basa yin nyongera neza jjamu oje kutemu ngate mubadde kintu kyo tewali dogo nkwatirako osobola ah, tereze wana te antwa nyongerera nenzi jamu bipange bijule wana balanti bivudde mba bitwenkanye bivudde mba tankalo ngikuteko temu badera nawo kutemu ngate ah very very interesting mubikola mutya eno practice icho practice etwala banga ki etwala banga ki tumaze emyaka nge 5 nga tutegeka ekintu kino perfecting the perfecting yes. The interesting. So tutokedde nti okigenzeemu bugenzi myaka nga 5 naye nga n'ekiro teweebaka ate tolina kwebaka kubanga ebipya bijjo olina okwongera okuyiiya nyinza okujja yes Pinera sizanyira ggwe wekka naye otulaba TV yonetunula naye kugawa kireeta otya theater abantu over 600 balimu theater bakutunuulidde gw'oli muntu omu so tewali kola nsobi yonna nsobi yonna tomuntu yeetegeeza bwa tugenda kutandika kuteeka mu butesi birungo kye kiri kyetugambye tugenda kulinyisa bulinyisa mutindo gwa okulaba nga magiki akyuka tukyusa obwongo bw'abantu tweyongera ate n'akasente kali koyogeddeko twagala ngeri abantu gye batwagadde mu bwongo okubalaba okubalaba sente mmeka ezisookerwako ku sente ate abantu bayinza okugamba abasajja aleka babbeeyabo mutufu kisinzira omukolo gw'otwagaza naye ng'obudde obusinga tuyinza okutandikira tuteesa naye nga tuli mu range nga yakakadde okusinzira ku mukolo oba omuntu atweta okubaha yalinga ngamba okubalabako mu theater okutulaba mu theater tubadde tutandise n'emitwalo nga ebiri ebiri okay ebintu bino bya bbeeyi munnange yes omuntu okulaba effect eno nga sikozesezza mbu ddagala okuba nti njikuleeteddemu nti bya bbeeyi tubitaddemu ssente empitirivu nnyo so omuntu okunyumirwa kyetubadde tusaba abantu bayinza okulaba ng'ennyingi naye okusinziira naffe nga bwe twetegeka n'ebbeeyi y'ebintu ebintu ebimu oluusi okikozesa tekidda kiba kibagenze okay. So tusabye nti tutandike naako kayinza okuba akanene naye tusabye abantu Pinera tuwe essimu abantu kwe bayinza obbakubira baleme kukubira nze kubanoonyeza bafuusa ku walidi eya 077 51 952 jiddamu 0 700 okay 51 952 okay eya manager wa ya manager kale awo mumponyeza abantu tebajja kubiranze mbo franka tunonyeza abafusa bagende bandogere iyo cause mugaite liddogo teddogo ya bakulinda Pinera bane mwe bale kujja we are grateful mwe bale kutulaga ko ku access za mwe tuyanzize nyo nabalabi bape banange okay mutuyite ku mikole jenja u kamba sabire acho no mungero kumukuza akulenga ebitone ebirala bwe bize bikulaba yimbi tubalaba kati bafunira ddala abantu babaagala ne magic katukirize mugenda muteeka ku level endala thank you mugambye magic troop mujita Magic Act Troop. Magic Act Troop. Tuanziza nyo zazu ne Pinera. Eno tuwaye program tukirize Jack Chuse bisira bya Uganda bya maso bibere birungi. Mubalabi abasajja bafusa ba magicians conjurers osobola bakubirako bobo betaze abakusanyusemu. Mukoze bulungi yonaje musinzide nze Frank Olson.